bubatajibukam abade tanatandika ebanange muntu abade wakatandika okugirola bolu bimbi wenu natambula kati agenda olira ebikona shirika noberawo nkomawo mbade nakatandika okufungiza nzija linda ebanne chokka yonano oliranga wenaye no oliranga abana abobuwale atandisa okusavuwalinga mulamu yali atandisa okusavuwalinga munsi muli abantu abalina obulwadde mulamu naye yali yalwala obukaba kakati akomawo yeekaza yayingiranga sejjaaka kiki manyi omukojo ogulumaaluma muntu kwegamba n'abeerawo ngaomukojo ogumuluma muntu tayakojoweko bikaseera onoolowoozanga birala yeefudde ava okukojowa abalina abaami nga muyina bamulamu abanyirira mu mayumba weetegereze nnyo omwami afulumafuluma obudde obw'ekiro aba alagawa abakazi mubeere stand by omanye omwami wo ddala aba agenze kojowa kaakati neyeekaza omuntu obadde yagala nkunkumuleko ku buliri muntu taakunkumuleko ege otandisa okuleeta nebbubalyo kyobula awantama mukazi gwe nze lekera ebbuba eno nze kanebake gwe beeraawo obeere ng'ekimonde nze kanebake kumbe kabuze kate envuba atandika okubeera ng'agikwasaganya mu ngeri endala bwe luba lubimbi abadde wakabala kagendo naye akomyo erutandikira tugenda maaso n'ekitundu ekyokubiri omukazi yawulira nga yeevedde mukazi wattu waliwo omuntu akola ekintu nga tolina kyamukola ye nannyinimu nga tolina kyakkola siganye oyinza okuba nannyinimu naye kirowoozeeko nga bakituusa ku ggwe nga tomanyi tukwate kuba otudde eri mukapasita engeri gye baali bakolagana maliyo ono baakolagananga nnyo ye mwana alazeewo ono edward mwana mwana atera nnyo oyo okweyita rasita agamba atya kaakati ageza okuyita edward kumbe eno muula ne muula basinkagana naye ddala mulamu ekintu kiwagenze maaso nokola adde ng'agezako okwagala okunda epinga nze ne mpulira nga mutuufu seyagala nakweyagala yereka naawe mulamu ky'ogamba yenabadde nnina okugira bwe nti n'otandika ate nekigira ku nfaananayo gy'oliko okimanyi nti onyirira okusinga abawala abalala ku kyalo kuno okimanyi oyakanga ettala ya sitima naye kati muganda wo atunulanga microfoni ekaddiye kikyekyo naye munnange olina okumanya munnange nange ndi muntu ebintu ebyo bikwega bijaleeta emitawana ate bw'oba oyagala ekyo ntomala gajaba otokuntomera butomezi bw'oba ojja jangu mwalalo ngambe nti kino na kino owulira abawala kyokka bawa muganda we gwali naye amugamba ajja amugamba edirect ayagala gye direct okudda eno edward baamusabira era maliya mubuuza bwawulira kakati edward musumba bwakusabidde akwatuzza obulokozi yamusabira busabizi naye nga tannayatula bulokozi jjukira bw'obeera osemberera okuba nga olokoka olina okwatula obulokozi singa oba tuyatudde bulokozi kitegeeza oba tolokose olina okwetwalira yesu kristo ng'omulokozi wo n'oyatula obulokozi naamugamba okikkiriza okubeera nga yesu omutwala ng'omulokozi w'obulamu bwoni ate nkigaanire wa eyanzijja mu bulalu nanfuula kyendi nnyinza okugaana era agamba mukazi wattu agamba balina okubeera nga bamwatuza obulokozi kubanga munaye yesu akola bikulu yesu akola binene yesu atukoledde ebintu eby'amaanyi yatandika okuyimba talemererwa nze kennyini nze mulimu oyagala mulimu ki kaakati mukazi wattu yali agamba yava mu kyalo kunoonya mulimu yavaayo bamubanja amabanja kati yamugamba oyagala mulimu kinze mirimu bwe tofaayo kintu kyonna kasitompa embuga n'enjeetiba gwe manya emirimu ngenda gikuyira gikutonyere nga nkuba wulira mulamu bwagamba muula ne kano osobola okunywako mukazi wattu yava mu kyalo abaala bangi basanze obuzibu ne bagwa ku mbeera enfaanaganako bweti n'atafuna bwongo obusalawo nti ono muka muganda wange manya bba wa muganda wange
Nebe na gamba muka muganda wangi. Na agenda bugenzi. Eno Edward bageza kukubira nga bamulaga. Tate muka ma akule vya magero. Katonda ayanukuze muliro. Sitani weye regera regera. Katonda yaja na muliro. Na kuchane kachitegera. Kaya baino gina maso no mwa tuza obulokozi. Yageza kwa yimba. Mutaka ino kwa tulo obulokozi. Okaka sani munange. Mukama oli na yebu tola. Kiyasaba chenjagalo demu aulite. Ai Yesu. Ayagala mwatu zulida. Kufuru alero. Okufuru alero. Nene nye vivivi yange. Nene nye vivivi yange. Yona. Yona. Yena kola mkumanya. Mkumanya. Nemubutamanya. Nemubutamanya. Era. Era. Osangula manya gange. Era sangula manya gange. Mchitabo chokufa. Mchitabo chokufa. Ogawandike mchitabo chabalamu. Ogawandike mchitabo chabalamu. Era okufuru alero. Era okufuru alero. Njatulanti ndokose ndokose nakamwaka awoma zokubira ngo yatulo bulokozi ekiddake bisigadde saba obirekere mukama Yesu yamanyo bulamu bwo muntu okuva kagere akachala ne kagere akasajja mpaka kavili akachala na kavili akasajja ebisemba ku muto gwo muntu era ageza ko musabira kubanga yagamba ebeneza atuje wala dabasange yoga balamu kama katonda nkusaba omwana ya musabira omuteke nese kusabira yenna nagamba nga bulijjo vije silva tatani koronga nze kweleza enechali ya mulembe nyo kama Yesu Kristo era nga tuba mune mukensu buko ya bina Uganda wali ku Majestic Plaza eduka liba namba 8 5 gendo ofune bina Uganda ebisomesa ebiyigiriza ebya buli kika byonna buli kina Uganda ekya buli kika kyoyagala kuba kunoti musamu noti ya 10 15 ogenda kubifuna mwe muke era byangi mama yagezaako okumuwa Yesu yabikola nienda kwambala era yamuwa engoye nenga toni katonda wange mama ngonju nye nti mune esinze Yesu Yesu akola binene akoze ebyamagero mu nsi muno Yesu atukoledde ebintu otulula nawe n'ogamba mazima ddala singa ka ubichaji Yesu ye byakola sinda gwe mugerageranya naye era musajja ati yagezaako kweyanza iba ne mungambire pastor munanga ankoledde omulimu jukida yali kukubo ne katonda ebyo byakola teerabira munaku kyovola obugero bujja ne bugamba nti katonda kyaterekera omunaku tikirivunda era Maria atandika okwongera okutendereza mukama ng'agezaako muwa ettendo n'ekitiibwa byonna kati genda anti wasanga mu ntalo zaffe kaakati okudde eri mulamu ne muganda we agezaako mugoba katiba abanawe tulekeemu bannange nzenna jeno gena maaso ne nve Masaka nga nze kunoonya mirimu kyokka tewulira mbongobe kati biki byongobamu ebyo kumbe mukazi watu yategeera nti ate muula mu kifo ky'okubeera nga agamba n'omukwegamba bba wa muganda wange ate ayongera kusenda senda musajja era ogeno lengera yayita namuli mukwano gwe amugamba namuli dda osokikiriza nti ogwo ogwana bba wange atuuka ekiseera okufuluma mu kisenge ekiro budde obw'ekiro agenda mu kisenge kyagwo mpulira amaloboozi kyokka gusirika ngugamba tegugenda maaso nakukkiriza nti no bbanga yayingidde mu kisenge kyagwo mwana muwala wono ate mmwe muleeta abantu okuva mu kyalo omusajja ayimba akayimba n'agamba ndi gwojje mu kyalo yaagala odde mu kyalo era mwana mula yeegaananga bw'atanalaba bba woono bw'ayingira mu kisenge kye naye kaabuze kate enamusa etuuke ku nyoge ekiba kwegamba inaba mulabayokko era tannaba kugendayo kale oba mweyagala oba temweyagala kwata omuntu oyo anviire kuba mpulira siti agaana mutunulako nsolo mugwa mbulago kati muganda w'omugoba agenda kuti yamugoba bobanga gwowulira omwa yamugoba pale wuwo naye nze mpuliranga ekibanyi kyabuze katono kugwa na menvu kakati namuli yasalawo mugamba omanyi tugende mune muganda olaba engeri gy'anyizi tubeere ffenne wakakati bwakutemerawo olubale ng'atemaani olubale n'ekirala maama olw'okuba mubazimba amayumba mulaba muli bakabi nyabo tolowooza ndi olw'okuba azimba obuyumba naffe tusobola okugenda maaso n'obuzimba era olowooza bazimba n'omala bazimba nnyo kati abawala bw'afunayo omusajja amugambako ate bw'afuna ng'oli abadde mulamu we n'amwagala gwe toyinza kubaako ky'oyogera n'akiwulira
Abana bubwale yezira funa yo. Yezira funa yo. Chiningo mwala amere bere tomara gamuzanyirako. Abana bubwale bawaganga afunya yo musajja. Olaba ne baba muzadde we namugamba amatuga wanga ge bateka mu pamba. Era amwefulirako vumbi today. Obere mwana mulungi. Wampisa nungi, weise bulungi eri abantu. Era ngenda kubera wadde. Maria ageza kwagala kubera nga akubiriza Edward. Ene isaji chusem. Nezira mune nafunyo kore sebwanga. Obuzubu nabu wafuna. Wava kunyoko mama ya vake ebizibu byonna byonna. Echi? Mama wange ya vake obuzibu nti ye. Kwa manya abantu mune jebali nga baina mafuta. Katonda aine ngiri jayamba abantu. Kati omuntu ayore sebwa na alote chiloto ba na ita mungeri zona. Nafuna obako obuku watako. Yafuna obaka nga bumu lagu mchalono. Timunangi, mama ya vako obuzibu. Elageza ko bimu gamba Edward. Sagala tocha angala. Sagala ove mumbera. Newe kutekubo no sinkaga na mama omusonyi we. Ewa katonda checho. Etsingo tabula abantu abasinga. Yena gamba omulabe wa singa. Gobo singo kufura mkwano go. Ata abefura ni mkwano jo. Ate walabe bulabe. Na yo mulabe wo musembeze. Oyagale nene ibao wadeta kwa agala. Gwe mwagale nga gobo we yagala. Ewe bita bulaba antu wa basinga. Tira. Saga lo buloko lebo kome wanuro kuba wayatunde. Mbade mkusabu ugeni. Ayagala yongere yo mkisa guno katonda guwa mwade. Okuloko kakatonda baku wade mkisa. No sobole okutegeera n'olaba ekitangaala. Ate n'ekirala. Kati amugamba tayagala kikome wano. Yes. N'ekirala Yesu. Mutwale ng'omulokozi w'omutima si kumala gokyogera wano ku ngulu. Naye ng'ate munda oli kirala bangi be tulabye n'agamba ndi mulokole. Naye nga mu busuma y'akyasinze okusuma. Mu bukumpanya y'akyasinze. Kale nno obulokole kintu kirala nnyo. Twaga tule firimu eno waje biggwera. Sente mumaka. Nakifaga ba muganda. Kazi sina chenchimanyiko. Olaba tukane kwa extenti okutuka okungo bewaka ntambule mbeo. Yamuleta namuli. Agaza akobuza mwana muwala abawala mu nsibe kaza. Oba tumwagala kati lwaki agenda maso nokubiranga akiremerako. Ye bawe yada akimaki mu kisenge kyo. Zetana ingirako mu kisenge kyange. Naye nga ati kituufu. Omwami kabuze kate ekibanyi kigwe n'amenvu. Unabisi mani yeterezi chile kaina n'obuzibu kati nzo msajja we mwagale kocha kakasajja ke akatunulango omulawo kumbe yakamatira atava wala bavuluga abantu ba matira naga chigende neri chile ga suruwali kumbe chavu machasinga to kwagala kati okudeno omami akomawo chichi amuyita omuchale asoka siri kamudambo binyo. Soko lindo kuruwa chonzile mbutu gana makaga nyoko. Mze tombuli la gasia. O mchale ya tuka anga akoye. Abakazi batuka ne bakowa. Nomu gani mama gundi. Weya windi geno kuchigambe nyoko. Mze tongambe hivi. Nsibye mnyumba na kugamba. Kati ambuza mulamu wa mugaze. Nsibye wano waka mnyumba. Kati mumbuza. Muteleka wano. Ntabla ne musikati yoba mchitetei. Ngaluwa chikubuza. Wacho mbuza. Ngaluwa chikubuza. Uli muganda wino kumanya wabaraze. Kumbe ya guwa mulavu ne mulamu. Mwegendereza abajja abantu mu kyalo. Ngorozo lese nnyo kumbolete de mwami wo. Kigenda bakyankala nnyo bulamu bwonna. Amaka geeyongera okukyankalana. Ate mulimu abasajja Katonda nga yabamma akasiba nga kabuleki takalina. Olulengera. Nafuna omuliro. Abayagala azikirirewo. Era yamugamba omanyi. Damoddemu ng'ola ebyongoola. Omulundi ogwa. Olabe kigenda okuddako ba maka gano n'ogasigala mugana maka gange siga mamawo. Kitawo tante nako yadde tafale olidde. Ogenda kudde wamwe gye nakujja emiti yananze tumanyira manyira. Gwe nno siri wala. Katunuulira nno. Gasiya bulooro. Abakazi naye atuka ekiseera n'abanga mutuufu toyina kitiibwa. Buli lw'okola ebitajja jjukira gwe wenyini oyina osooka okubeera nga weewa respect. Abalala okugikuwa. Buli lw'oluzinga respect oba buli lw'omalamu ekitiibwa ne weweebuula n'abalekwa bava okubeera nga bakuweebuula. So oba weetaaga ekitiibwa sooka okyewe n'abalala bakikuwe. Kati oluvannyuma ennyo tudde eri mwana muwala. Kaakati mutaka agezaako okubeera nga bira kasimu. Wanje. Iwe kutiruddako. Mukyala wo yangobye. Mukyala wo yangobye ate bino byonna mu
kuwa bileta. Nani biyansu bende? Baga mbabu Uganda bita. Na esi bulichibogira ni mune wechiri. Ene wangu kwa nukweza sima nyi na esi wangu. Ensene chuse. Yadira Muganda we ya muja mchalo. Waita mkazi wono nenga ba Uganda. Toza nyise chigambo kwa galana. Amubuza jia mutadeni ya atadeno wa mkwano kwe kwa ngambia ngende na jia angobede. Kono noga mkwano kwono mnene na muli. Yoyo manyu tasobra kugu baga na makagangi. Oleto umuntu manyo lese Muganda wu. Na hevi gambe wiku atagana no mkwano wabi ala gawala. Chita buda avantu munsi muno. Tosola na kubaba labu kwe gamba hevi nkana. Ila mutaka gamba agenda hita yoko. Ekitufu yali agwa mulamu nese kugwa yenna. Bamuita okiri ya Ronald Lutule. Lutule si mwangu. Mwana mlenzi se mwato. Era mwana maloro au lirani omwami agenda kuja. Kanyongere gwe mfumbe n'okufumba. Ye panka panka roza bazimba nyama yumba. Fena fetwanyirira. Batwaleri. Wajali mulese yo n'obusungu bwezo omukazi atabu. Era mutaka yajja. Bamubuza mukwano gwa mukazi we amubuza agamba mulese yo n'obusungu. Ati munaye ka kwagala nyeso nga lwaki akubira omukazi nze yansobera. Omukazi n'abuba ne bwakulaba nankoko n'agisamba. Ne bwalaba nga otwala mbuzi kutale era afune buba. Omukazi buba lyaki eryo lyonna lyonna. Mama mkwano alikwanye ko nedda wama. Kumbe mwana mwala bambuza uno mwana mwala yaka. Mwana mwala yaka. Waluwa mutufu otu kango li musajja ngole ya dala kale mama wabana na yenga abamu bajine nkoleyo ngobo tubera oni tu ngana mukazi dala mutufu mukazi atumulange kisenge chokate mulamu yenda yakange tala ya sitima na yichichi lwachi sigeza ko nenegirisa kati mutaka sebwato chali kiba kirungi kubanga si kirungi kuchankalanya kagadi agameta kwananga ku mwana muwala namuli aga kirungi nyo kubera munaye nga oliko emize ejo munne tuchimanya ne omusajja asajjalata naye araba mama byokusaga byembera muwano bwamwe kwa sababu amweweta namuli alengera atatogenda no mugama ni naze wano namuli ne ngabasu kana yatikati wa wechiba wechito ngamukazi wa yaroza nga abagenze wala Edward e filmu egenda maso kitundu ke akubiri sente mumaka kusubira mpaka wa esente ezala akazala bicha nezala na akazala bulwa katulabe ati ne webate bakusiza nyo bakobe obulinza ati wali tobulawozi kumbirani kati musanja watu bambuza engeri ja enzo tuke waka zinza kuba sente meka transport kubanka ndale okuva mu pako kutuko obulinzi ne 15 ato kuva obulinzo kutuke na kasete na ye nzalo ina kaseke okuva mu tauni 5 kutuke obulinzi satu ngoli na kaseke juki na jiali yava edano elimuleta mpaka mu town nenga yebogera ni katonda cha terekero munaku tichitera kuvunda nejiba miaka 5 chimana neche yoleka oyo goba ita katonda omulamu nange nja kujansa bile koke era mugamba agenda kwate kuba mwe senti agenda anonye bazadde be nabantu be neche abate ye wala wala kukubera nga agenda mu chacha ino ugenda mu chacha lekendi asaba namugamba najja kumusanga yo nga amazo kubera nga baterera then ya sabire ko muchachi yeyo ye mucharo no Maria mutaka yayambibwa katonda tera bila bantu be era gwe choli mbulamu bola banga toina wo laganga ebintu bitambula nkusaba fu kamera yebaze mukama kubanga ya bakutadde ko omukono gwe kale kamale nango kuletera ko kunyawa kati okulengera ono muchana nga gambuleta ako okunywa mutaka bamuletera ako okunywa ne nga awulira asirira gwawo atenga nono mukazi abigula na jamulengera sanange kwe gamba ali awo tasalawo abasajja gye bali nga yeno bodira kitoke ne kinyenya mu kitinga kyamba desikati walaya inzo e filimu egenda maso kakati kakati nga bomanyi oli muganda onawo mulaba sikati za yamba lozimanyi zone ziko yakotaka kati nze nga nzira mwebye kikadde omukazi bukasere bere nalirega talibera kawe bere nga mutufu limiridde kati nga nze ngenda mwebyo ayina ebigambo bye simwangu sebwato muchulupanya nnyo olaba olaba ate nze nekirala omukazi yankubanga nanvumanga kweganga talina mukwano odde ekooko oyo mugamba katunda weri ziti nga agamba amazzi ge galiwo bintu sagala bintu modulongeyi zonna niyanziza nnyo musumba kadi eno musumba agezaako kubeera nga wamutaka ekizike
Yambuza chonda change nti chonda chicho. Mbale nyomu ne musumba. Agenda nakaseke aita wobulenzi. Echo chengu atako. Ino kusabira. Eragamba ino kugenda maso nomuteka musala. Ekigambo kye bayita esala abantu bonna singa bakimanyi. Kyandibaddenga emmere, chai, butunda, oba ebintu by'okozesa eri obulamu bwo ng'okusaba kwe kusooka. Bwe kyandibadde mbulamu bw'omuntu lwakuba abamu tebakimanyi. Kaadi bali wano bagezaako okwenyogootola. Katono babasange ne mwana muwala waali awulira esantiri. Mutaka yazze ne santima. Naye bannaye ekituufu kiri nti. Amazima gali nti tubeeko we tugenda nze mpulira nfa. Ngoye ebintu by'okusaanuuka nga sisaanuukira ddala. Nosaanuuka ko buli kaseera n'obaawo ng'osaanuuseeko kitundu nange era nsaanuuka. Okay, oba osaanuuka then kandabe. Kyokka ne naye mulamu ndeka. Anti ogambye osaanuuka. Kyokka ne wasaanuuse dda. Mulamu afuuse mulamu. Mulamu afuuse mulamu. Efirimu egenda maaso. Kitundu kyakubiri nagamba ozijja kwemuka ensibuko ya bina Uganda. Eduuka liba nnamba 8-5. Silver nga bulijjo tatanikolo nga nze nkuhereza ekyali ya mulembe sente mumaka. Ezadde akazaala bulwa ate nereeta emirembe n'ezaala akazaala bikya. Bigwera wa. Abeera ano kifaananyi naye nga mpiso teyeesigamwa. Era mwana muwala okusinziira ku bikolwa bya mulamu. Yatuuka n'agwira ddala mu kikolwa kiri eky'omukwano ogwa ddala ng'alaba tayinza kubeerawo nga mulamu tamuwuliza. Bitandika ng'ebyokusaaga. Naye ekigambo eyakola omukwano yatutta. Ogwa mukwano n'omuntu nga tewandigudde naye mukwano ogenda ozuukuka nga gwagwa mukwano naye atunula ng'omukebe gwa kimbo n'ogamba kiki kino. Ekisoboka. Naye nga mukwano gwe gwabireeta. Kati tusobola sisinkana wonna. Era mwana muwala nga bw'omanyi akuba akasimu tagamba there is something. Wabula gamba tusobola okwerabako katono weti njagala nkolayiko nze mpulira nkumisinga tutambule tambulemuuko tufune n'ekifo etutuula. Kumbe ategeeza birala era kye yagamba mutaka kiwedde. Muntu anaawona omuliro. Mwana muwala asabye basinkagane naye nga kyategeeza kirala bulala. Mutaka ali waka mu famire omwana ali wano. Akaana nga akagamba gende eri maama wundika. Ndeka ate omusajja nga yafunye essimu nga ya mukazi n'obwana abukambuwalira yali ali mukulaba bisolo ateze ali mukwetegereza era kye yakola yavaawo buvi okukakana nga bakwataganye. Kyokka ne mbaddeyo ne ngamba banne mutuufu simanyi nakumanya nga mpulira nzenna sikyawera nga yabadde w'amakiro nzenna ndi mawaafuwaafu kaagani manya nti okomyewo makiro. Ke nkulabyeko nange mpulira nga nzikakkanye bakwataganye ayagala mulamu we kibi nnyo ne Bayibuli ekyogera agoma wano. Okwagala muka muganda wo okwagala bba wa muganda wo mawano ne Bayibuli ekyogerako kibeera kibi nnyo naye abantu tebakyalina kuswala n'ebyobuwangwa byonna babimazeemu ensonyi tewakyali. Ensi tutwala wa kati batambula be banyumya mutaka agamba gwe manya buli kyonna kyonna ky'olaba ku dduniya. Ngenda kikuyira ebyo ebizibu by'ogamba simanyi olina obwo buzibu temuli nga nze wendi Ssebwato. Ssebwato akaluba empala yambala mugogge. Simu wangu n'akatono egenda maaso firimu naga ekitundu kyakubiri sente mumaka. Sente mumaka kitundu kyakubiri era ogenda okwetegereza. Mulutambula engeri gye lwatambula tulengera enkolagana yawanvuwa n'etuuka okubeera nga bagisaanulula nga bamaze okusaanuuka. Tulengera banyumyanyumyamu naye kakati bino y'ogamba simanyi ogenda kumpasa ate nga ne baaba naye gyali eri ogenda kikola otya gwe kimanye. Nze siggwayo kasitamba nga nakufuniddewo okubeera ate baabawo tonyumya kuba ennyumba gye ngenda okuzimbira eya baabawo mabaga. Mabaga oba mbaga gwegambye ebyo bikyali mabaga gwe ky'oba omanya. Ngenda kuzimbira ennyumba ate onzaliye n'abaana eky'abaana okyogedde kye mbadde ngenda n'okusoosa gwe manya nti noonyirira okumusinga ebyo bye yeepankambu simanyi anyirira gw'onyirira okitegedde
Atenechile echili tuwa ukanya galima magombe. Bigena kuwa. Pane nechile abono damu ebyo kubira ango roza msimanyi bichi. Ogambo gena gena maso no kubira ango mugombe. Ebyo kumugo wabijia kuwa mvu wako. Nzo itu wakula ne manyaka ntukatono nyaka enzo kubira anga kamugoba mumaka na avamu. Ayagala magombe muganda we mumaka. Ya makaso no kubira anga akulachi. Agatula. Webu zenga tona goba muntu mumaka. Ntika akati mwechiba yango mami afunye omukazi omulaulina amugoba. Gwatebo onoru wawo takugobe. Mwana mwana uno. Omuyaye ni weya weya win. Mane soko lindeko. Weya weya win. Haa. Echa agenda maso. Okulenge na kumbe Edward yatuka. Neya tukira wa muja wa mama we. Anji. Aita abeno. Baba angasa nyisokula. Kumbe baganda babato. One yali mama Emma ge makage. Jukira mama Edward ya gagawala. Era kano kasanyuka nikaita muto wakajala be baba akomyewo. Yaita Emma bani tusanyisukula baba bani ngobuze. Unga mukuze. Yebuza engeri je bakuze mu kubali amaze emyaka esatu ngali amukasasiro. Ne katondo ono munene. Katondo weggulu. Weggulu nensi. Nagambye teera bila bantu banaku. One day one time. Osobola okufuuka omunene. Omunene n'afuuka akatono nga akawuka kamunyeera. Kati okuddeeri mwana muwala ono. Manya engeri nakomya obudde nga bugenze mpio tutu kyana. Bamubuuza lwaki akyebase. Yakomya obudde bugenze kumbe yabadde ne mulamu. Ng'agamba ki? Baba ono namukubidde essimu ng'akaaba nga ali kuki? Ng'akaaba agamba bbaye yakomya obudde nga bugenze. Tokate naawe okomya obudde nga bukya. Tonga matino wabade ni mula muo. Na yebane mulikeda ugena maso no kuntu wadango muntu wa mugu lavu. Neso neko inacho nko kakesi tatigi. Kakati ya tani kwa mweke ngele. Chitufu ya bade ni mula mune habu wada vikaza. Nziyo simu wakana na wengu wani wakana yu mpale nywe la miguwa nenga yu wawere chilo. Tozenyu sechi gambo mkwano. Luo lukundo katonde ya lukoda na ye. Sima njibu aluraba na yenga mugada wai. Chila da budara. Ne waka noto tuchano. Sabo ya daone yebaka no kwe waka. Kumbe yakoye jebabadde balambudde amasaza ne balambula n'ebyalo kakati mama Emma bagendo kimugamba yajja atya n'okutya yewunya kubanga ekyalo kino kyonna kyamulogesa ne bagamba yaloga Edward era mukazi wattu erinnya lyafa Edward mwana wange munnange Edward banne wabiru utya nange watabadde amaka ganchankalanako gatani kumunyonyola mukazi watu teyali mulogo ngendo kuulira ngo okuba ebiraga yagamba yali mu nyumba yagenda uli Edward nga alajana yagenda okujja munne nga alaba Edward ajeemu esaati kati naye agamba sembo okutegeera sembo yotegeera nga ali mu kibuga nga pasita amusabira kitegeeza omuntu omulalu ensi gy'abeera mutabeera ku dduniya kuno omulaba nga mulalu atambula naye nga ali mu nsi ye. Naye nga byonna byonna musajja atamanyi byajja bitya ayagala bamunnyonnyole. Nziramu okutegeera nga ndi eyo Kampala, pasita ng'ali mu kunsabira, n'angamba nti ndi Kampala, nga nzina nnyina obiviiri tebitegeerekeka, bikoye bitya. Musajja wattu, takyalina n'ekimu kyayinza kubeera nga ajjukira ku byaliwo. Kaakati nga tumaze obbavaako. Mutaka yali taweza yafuna mwana muwala oli. Mulamu we n'agoba omukyala naye ate teyakoma ku ekyo kati alina nankole nankole njagala okimanye gwe mukazi gwe nsoose okwagala mu nsi muno ne mpulira nti mwagala ebyo abasajja be bakulimba bano simanyi bafaizo za naleera abakulimba mbu bakwagala bali mu kusaaga manya nti nno bino bibadde ne bekyangakyanga bano ba Asha bonna towuliriza gwe manya nti nze sweet art era nze akwagala naye kati abasajja bangi bakiŋŋambye. Naye oli ssenjobe bwatyo bwe yaŋŋamba ebya ssenjobe bireke gwe manya ssenjobe si yenze okiwulira nankole mi nakupenda sana njogere mu luswayiri olwokwotegere kale nkitegedde nti onjagala kati onompasiza ddala kati wulira bwabuuza ekiwunya ngalaba omuwumbo kituufu kati eyo tuvayo tukomayo eri mama Emma emyaka esatu nga wagwe eddalu agamba mwana mulenzi amaze emyaka esatu nti eki ddalu
Emyaka esatu ngoli mulalu. Echalo chona ne chinjogeri yangabe nakuroga ne mama wo. Kati ekimanyi. Nagenda maso nokogera minyi nenga sina kyemanyi kubikwatagana ku kyakutuuka ko. Awo yafa. Tata yafa. Tia muzika kundi echi. Tata wo yafa dani mama wo nasenguka na wano natunda wo nagenda nagula make walala. Yagaga wala. Ensije yalimu yali ndala. Kakati mwa mugamba alaba bilala. Era mukazi watu yayongera mumubulira kino kyakwasa Edward enaku ku mutima nga lwaki bisobola okutwala yo kati yamubuza mama omanyi wali osolo kuntu alako enga lwaki tugende nga asala mutwale muyazima mukatauni eri maso ewake amaka gali agatata yatundawo no mwami sebwato nagamba ye kuchikwatagana na abakazi mpiso teyezi zikwa waliwo mpiso teyesi gamwe neono mpiso teyezi zikwa kakati yeja nina nkole njagala nkugami ni gana makaga ku elecho nacho nagwe manya choya gala binangi nda kuida buli chabugaga choya gala na nkole kume mlemu guya wasa sajono banangi buatu weyangamba vyo nami nilanga agoba baba mlemu yaliyama nyia funa kumbo no mwami mpiso teyezi zikwa asoka na kulingiza nenga toteba zilaba kanso kwenyigiro mkazo ono manyono mlemu mukambwe ya wasa mlemu we gagara wu bamu ita lutule okiri ya lona rude original name zi kumbu mwana mwana li wali mkuleo ya luko onkona mkuleo tabula mwena kwa sasane nabi wa ya luko onkona temula vani ya wakazi mwagale yuntu yobatu wala makaga abantu ojalumbe wantu watalumbika ogwe musana fuzi kunyogole mkuleo mangu musiri wala saja kajoga angachi wagoba baba na nompasa nendoza antu jakuwela kumba atole itanga kazi gala chona chale se chununanga echita we musajja kwa tamatira gasia buloro chine chitole se chachi kwe chita kwe furuma yu katino na nkule kwa ite chita kwe chita kwe jangu omanyi nani kwe ite chita ngana umusajja abamu bemvaku kakati nezido kunywa nezabike mipira nankole siye munene teye sobora akana kana kovu wala salina waka batula kuna nkule nankole araye nduru Omusajja abamu bate gunkuba kusiriwala kusiriwala kwa nibi nebitama nja biyuza nankole matama buku chebamukola gana agaviri golega agaviri agala isi gumu chitundu omanyira we mama mukazi anzita we mama batwala nankole nga kaguddeyo bamutwala kaguddeyo gema goba go wenzi buli mulimu nempera buli mulimu nempera buli chokola manya ndichiva mama goba kakati mkazi watu wabaya tuwala Edward ndi vandangi soko nideku nakadaa nakadaa gochari yo vandangi miyake meka ndi vandangi mwana gu Edward wawona waterera mune mkula wendo gejele doli ya bichi mune mbade ndi walinga na kaveri gini nagende Nairobi nesubula saba chichi mbade mwema ni kusabu mwano kuna mpuri omtima mune guunzi kakanyi mwaga amba namuroga ne mune una atere charu chigenda kumiranga chinzi jakobu zibu uwe chante kako mwecharo cha mba eko cha galambu kati eko li munazibu eko katiba ino mtu alewa mama we Edward mama yali ya guda ikibanja mkata uniwanu gayazimba golofa yakola olubiri lwa makama tilibona cha yaga li zembazi chibu ya gayasura edogoli yakola na yato mwana uno yalambu kajuke na nembu gayasana wo bamu gambo mwana kastari wona buati na mwana wako mfesi obulamwe bulikoma bilibe wakola dembuga eri ya sana wo zemandwa zisigala zikyali mu ndagaano kyovola abobosa banga okutulanga endagaano zonna n'okuviira ddala ku bujjajjaabo n'ozikutula zisigala zirondoola kati mama bamuyita basooka kuyita Eric Eric ayita mama jangola be Edward wuno mama olwafulumayo yawuliranga atidde tagala sembera mutabanyi we yafuna obugagga yobu gaga bamu gamba lwali wona mama lono kulolo okugenda era mama yagwanga ebyokusaga bino emugani oli yafude chikutu kobane abantu bakuno balogo omusajja omugaga ne bamuloga bato nafange chitagasa natano alana kwedogena mudwaliro mulaba era mutaka yagamba mukama webali kino sinza chikoze ne ejo omututeyo nawo mulemirembe Edward yaliko amanyiga mukama teyakiriza na kusemberera nyina mama kawogo safari na muzigo P.O. Box magombe address guba mulambo
baka nyamuzu kusa muna goroku kama Edward ulamu mwana ulijo bado musaba chovola muna ange oinzo kwa galebi ya mangu nena gami ulichokula chiba nebi vamu toinza kusiga serate no kungula soya toinza kusiga sere no kungula soya bulichotega manyatino china chechivamu oba bulichosiga china chechigendo kumiranga chufurumia munsi muno omwana omusigiddeki era omusizeemu nti omukuzizo otya kiki kyosize ekigenda okuyamba emiti emito ekigenda okuyamba ebbujjeryo kiki kyokola obugaga obukozi otya obutegesa otya abamu bagamba bakolerera baana ate nga ffe tutegeka baana kale weegendereze kola okutegeka okusinga okukolerera abaana ekitundu ekyokubiri bwekyo bwe kigenze era nga bulijjo vijja silver tatani kono nza badakoleza silver's new edutainment. We entertain and educate Silver's production 2020 bili kumina kuwaguza tuba agada nyeda mweba lekuleba temujia ngoko atena mweba wetu mwegenze chokubili.